edwanga sobi sobi nsanyi sokuuliza mukama wange nange nsanyi sokuuliza muganda wange ochali yo jendi ndi mulamu nyodala kaka bajenda kukuma kaka bajenda kukuma gulonji nyo ne government ye ataka tiana kuma atianga bayamu gobi sobi yo wedde mpede wedde wakugwa kwe kuchi kwe kubanti omuntu abadde kuma ateka tibamu kute kunkona omuntu yebuza sobi agenda kuliawa sobi sobi muna Uganda sobi musajja Muganda esebo na ya atechi kwe unisanti si ankuma mnyankole atenga yalwani lile guanga esebo guanga nga ya galaribe mkulidwa anilila yali ayagala mirembe naye yaleka wa makage nagenda munsiko nalwanirira eggwanga gye mirembe olwaleero bannayuganda gye balina mpulira owulidde esibo abatalwanirira eggwanga abaalisanga obusanzi nga bamulimaze okutebenkera twayagala tufunemu ebyaffe mukwagala okufunamu ebyaffe twafuna abasajja abalinga kaka bajenda abadde director wa iso ne batuzza mu kugamba ne batuzza eri abantu nti newankubadde obadde wayonooneka abantu bakulabira mu kifaananyi eky'okwonooneka naye osobola okubeera ow'omugaso eri abantu era osobola okubeera ow'omugaso n'oyamba eggwanga esibo amazima eggwanga kaka alitereezezza ozo following director wa iso lwe yayingira mu iso ebbanga lyo namba dembiraba ebyabaawo kyabijjukira waliwo ebiseera awo waliwo ekitabakazi side z'entebe bingi bingi byaliwo ebintu bingi wazanga tobinyonnyodde bannayuganda waliwo ebijambiya ebijambiya Masaka webale nnyo ne wabaawo enansa n'ekittabantu omukulu wa IGP n'atuuka n'okuwa abantu bo bennyini muzi ipo okubawa ebiragiro nti mutukubire kasimu kano mwafuna ya kasimu oyo abakubira nti atema wuno wano mu biseera ebyo waliwo byetwawulirako ku ssaawa zino wakyaliwo ekitta bantu sikyakiraba aba boda boda bakyekyanga aba takisi bakyekyanga simanyi kyemu abakola sebo esebo bali abasajja nze omusajja gwentambula naye yasoma intelligence kaka lwakuba nti obuzibu bwe bamulabiramu abatannamutegeera kati nga nze amuyize emyaka ena ekintu kye akikwata mpola mpola ate ne kigguka omusajja oyo aswazizza abantu bangi kati abamu ku baaswazizza ababadde bakola ebikolobero esebo be bamulwanyisa njagala tubeere openi ababadde bakola ebikolobero ababadde batuma abakola ebikolobero kaakati be balwanyisa director wa iso naye nsuubira pulezidenti Yoweri Museveni bw'abanga awulira leediyo eno esibo amanyi kaka kyakoze director wa iso omwami kaka bajenda ye muntu atyakoze yakyasose okukola likodi mu iso n'agamba nti waliwo ebitongole ebirina emmundu nga byambala civilian iso tubadde sokuletire nga twambala civilian esibwa kati twambale yunifoomu tweyoleka abantu bwe tuba tugenze mu kifo nti tugenze bwayise bajja kwawula ali mu yunifoomu ng'agenze kwarestinga muntu oba kunoonyereza baawule n'atali mu yunifoomu kuba amazima emabegako waliwo ebitongole byanjawulo nga waliwo special branch waliwo gundi SMI tebambala yunifoomu waliwo flying squad tebambala yunifoomu waliwo PSU waliwo ISU okitegeera waliwo CID naye nga omuntu asobola okujja na arestinga omuntu n'amutwala nga temumanyi wamututte kubanga tali mu yunifoomu nga temutegedde tina musirikale naye olwaleero omusajja ono abadde akola ebintu bye nga
wewe mboma mbole ba uniformu ngezo kwa ato mtu omanyi la wanti oyu msirikali okay of which wawa mtu wala mchifee chitufu mm era na baba mkute baba bantu bachi batufu batufu olua lero mwe mwenyini aba social media ate mwechu kinde boss wange ni muta andika ato mwujo teka ke vintu vya hata akola kubanti vintu vya mbino vya njokela vita mugwe viva bilunji abantu barifuna mu mm weriba bibi kubita wanya abantu babi biba sightinga biba letera kugamba okufuna endowoze enjawulo anti kakati sobi yes bino byogulira ku social media birimu abamu kubasajja so abagamba nti bagenda na kutwala kaka mu koti nga bagamba nti kaka yabakwata nabateka mu safe houses ezimu ziri waneno chengera waluwo naye lwa mayuba nduze ebyo bimanyi mu bizinge kalangala bagamba batulugunyizibwa mwabani kanga mukasana nebirala bingi kati social media byobulira basinzira ku ebyo bagamba ndi omusajja nga abadde mu byate kakati njagala okutegeeza ebigambo bino mm safe house gyoyogerako nze muntu eyasooka mu safe house za iso mm owulidde esebo ate nga nze nafuni bwange yali omu mm nze tebanyigangako ku busolo mm tebanzi janga muku njala mm tebanzi janga muku manyo tebante kanga kwa kumpingu mm olio musajja chine chintu yali achikola ambuo muzadde nchi abantu bano bande baku watikone batu walibuweru zira olua leno njagalo kutegeza obo kutegeza bana Uganda nchi singo kwato umutu emirundi ebiri no umutu waleru zira obo kusatu wabafuse professional atia number one nchobolo okumanya CID akola atia failo ena failo kwa amalu jikola ajitwala mkoti tugeze ndi ku CPS mm bama zoko la failo CID mm CID ama zoko la failo ajitute wa RSA RSA ama ze oji sanctioninga mm bampi sengenze mkoti yeso kati nganze sobi umusaji umugezi kwenituka mkoti nsoka kubuza koti kilaka yaliwa mhm nemanya koti kilaka ngeenda kumulamuzi chi nchi mulamuzi wedi mulamuzi gundi aha umusango guno guli beba hata deko umusango chi 50/3 kwa guli beile bunine mituwala avili njagala kwe imirirwa mhm ngante wanga nzila yo kukuraundi nta wanya abalala mfuna bulungi mkufuna bulungi kati omusajja agenda okulaba nga abantu baina bagezi nyo bali keru zile mirundi kuba buli muntu a yali mu safe house za iso yali keru zira mm era abamu nali na beru zira kati mbe olunaku lwekiro yesebo nina TV mu gye nalabye mm nga kuliko omusajja ayitibwa Salo ngo omusajja oyo wa mundeba mm owulidde yesebo makanika wa bupikipiki era yali adiringira mu pikipiki Salongo yagambye nti baba liisanga enswaswa owulidde mpulira mu kubaliisa enswaswa nga Salongo yayogera kwabaddeko n'omulala bamuyita Nsereko mm sebo omuntu twagala abaana abo babeeyo bayimirire mu maaso gange tugende mu paalamenti omanyi namanya nti paalamenti yayingiramu n'ababbi nange nakkiriza otsegera kyomubbi asobola okujja mu paalamenti n'atuukamu n'akaaba n'akaaba obuzigo obw'ekirogo ne bamuwuliriza naye nga tononyereza omubbi ono waatuukidde okujja wano amaanyi agajjeewo agamuleeta mu paalamenti obuwiiki nti mu paalamenti mwennyini mwe muli abantu abakozesa abantu bano naddala ng'ab'ebibiina abo balatisuse baggala okitegedde omwana gwe bayita Nsereko owulira bulungi mpulira subbi bawulira sebo omwana gwe bayita Nsereko yabadde ku lediyo eggulo mm nagezaako okwonoona erinnya lya director nti baatuliisanga enswaswa mm enswaswa bazirunda nze manyi zibeera mu nnyanja zibeera mu mazzi well that's good enswaswa bwe ziba zibeera mu mazzi ng'abantu abo baasiibanga ku mpingo era nga baali tebakkirizibwa kutambula nga babeera mu nyumba
bazi jaba bagenda bati ate mazzi okufuna enswaso bazi zabiretira zajja zokka oba bazirunda waloje bazirunda sebo ngazine emirimu nyanja ene nyanja nalubale owulide esebo wano tewaliwe balundira nswaswa ekifo kyebalimu tewaliwe balundira nswaswa na ye nine obukaka funti boba kwa tange nswaswa ne baziri ateza boss kati mbundi ekine ekivine chikulire ebisolo chechea ndiba dechivunana vada okulie nswaswa zaabu otikege echea warudi what? Warudi life authority chechea ndiba dechivunana vada mwemuli ya mtie nswaswa zaabu zaati ze guanga soso sizive mbobe baziri anga Ouli dete wali kuba fosinga kulya nswaswa era muzeyi yanyiga nnyo kuba oyo musajja gwolaba ayagala nnyo ekintu ekiyitibwa ebisolo kagube musota tayagala kugutta esebo musajja wa bya bulambuzi ere kalangala yonna bamumanyi kati bw'ogamba nti yakuliisanga enswaswa ekyo kiba kikyamu abo baabagattidde bubi naye njagala olutu gye baddako okudda ku tivi basooke babigatte bulungi esebo nze mwenyini nasisinkana human rights akachika akeddembe ly'obuntu akachiko akeddembe ly'obuntu nze sobi serunjo jipande jimu yoweri nasisinkana chiamani wa kachiko keddembe ly'obuntu narambule chifome tuwali tubera narambule chifome tuwali tufumbire mmere ndo nabuza n'abantu be yasanga kuchara baliko ng'abatuuze esebo tewali safe house ebeera mu kifo nga waliwo abatuuze okitegedde eno ekifo nze ogatwali tukituumye Lwamayuba Technical Institute esebo eyigiriza ebyemikono nti emikono gyo bwe giba gibadde gikwata mmundu olwaleero twagala giddeyo gikwate enkumbi bwe giba gibadde nti ogikozesa kubanga emikono gyaffe gino mutuufu gyali girimu omusaayi mungi omusaayi gw'abantu mugunji ogwali gwayiika era ekyokulabirako abantu bano muzeeyi bwe yabata eggwanga lyaddamu ne libeera ku bunkendo sobi kankubuzemu katono yes kati bwe kibanga mukama wo bamukutte ku nkoona gw'oddawa naliwa anti gye wali naawe ojjukirayo tewaali wangu oyagala kudda ate eyo ndi mu Uganda kakati kyogamba nti bwaba agenze n'eggwanga ligenze ne gavumenti evuddewo gavumenti esigala weeri iye kakati bwe manga mbadde nkola naye eggwanga nga limanyi nti mbadde mmutomeza lwaki terinankwata gw'ojja sigala mirimu gyo gw'olowooza nanja kusigala nga ntambula ne gavumenti ne direkita wa ISO era ngenda kutambula naye we bali muweere ekifo kyonna era ngenda kusigala nga ndi naye esebo owulidde mpulira saanoonya sente mu gavumenti nti nzije nzibeyo oba ndeete obulimba male bankwasa akasente nziruke enkoleki oveeyo nze ekyalo kyaffe abalu wabweru w'eggwanga yonna bannange twongera okubanga tubasaamu nnyo ekitiibwa mwebale okutugoberera mwebalire ddala sabiti egenda kuba bize mukeno sabiti eri bize nayo bwabize bwayo business ya sabiti eno okusingira ddala tujja giraba eri gyegenda okumalira kubanga jukira sabiti eno tulinda ebiva mu kooti anti Kibalama Moses kibiina kya NUP National Unity Platform lunaku lwakutaano omulamuzi wagenda okubanga bwati akawangamula atubulire kituufu kiyekirwa omuntu omu yerogoza bwerogoza naye ng'ekintu mu mateeka yamala dda okubanga agira oba omuntu omu ayina ensobi gye yakola n'abeera nga munnange yali akula katulinde bulinzi ebyonna bya wiiki eno lunaku lwakutaano kooti lwegenda okubanga etubuulira mwami Kyagulanyi asigale ng'akozesa NUP mu kalulu kano oba NUP basooke bagizeeyo mu briefu keesi kati olonze abaya kuwata tiketi ya NUP mbandi ruddawa wano weetaaga akalaadi akalungi bwe kuba kukomba mudaali polisi wuuta muwuute wanika mikono saala zokka
Echo chinsobola okubanga nkugamba. Saagala kubatwala mu bingi ebina baletira ato kubulwa peta iti obudde buno. Bwe naba nfunye mbavu nabyogera kenkya. Sanzira kuchemmanyi. Yentu bino bizibu nnyo. Lunaku lwa kutaano. Sabiti eno nga tujiwunzika amasomero gaggulawo mikwano. Abaana ba candidate senior 4 P7 senior mukaga bagenda kubanga baddamu. Sabiti eno nga tujiwunzika abaka ba parliament nomination is lunaku lwa kuna lunaku lwa kutaano. Tulabanga sabiti nene. Tulabanga nzito. Hey.